kwagala ekira mitego jonna atenchi manyi nti omwana w'omusawo bamutwala tannanuna naye nno ekirumiko bakinsimba nesirekera muwabutwa mmere kubanga omukubi w'enfuluuta ekitembe gyekyewunzikirira naye gyatera okusinziira okuzibala kale nno mbakakasa bukakasa tinziguseewo musomesa musisibosa Geoffrey Munabusiro era nga bwe nalaga ku mulundi guli nti nja kudda ku BMTV Africa eneekuleetera ebyensonga weewaawo akalaga ne tekajja buliika kakati nkomyewo ekika ky'effumbe era njagala nkunnyonnyole akawonvu n'akaga ku kika kino eky'effumbe jjukira nti kyekimu ku bika binaasangwa mu Buganda tegeeza ebyasookawo byaliwo dda ebimu ku bika omukaaga binaasangwa bwetegereza ekyo effumbe kimu ku ebyo oli wa ffumbe weddira ffumbe aa oli mukomu ffumbe oba mukwano gwo yewe ffumbe gwe kyeweddira kakati nno ebyafaayo ebifa ku ffumbe olwokuba nti twalaga nti wano ku BMTV Africa tugenda kubanyonnyola byonna ebyafaayo by'ebika bya Buganda katundu ku katundu katundu ku katundu olwaleero tuli ku kika eky'effumbe era manyi nti naawe oteredde buddeewe obwettogero bwe litereera mu luya era oteredde ddala akantunduliru tuula kantunduliru kandisingako okufaananako akooli alinda manjaaya nzinakweyanjulidde tewali kirala kakati abeffumbe bonna bonna mu Buganda basibuka mu jjajjaabwe omu etandikawo ekika ekyo era ng'ono nali yali kabaka mu biro biri eby'edda ennyo ngezitannafuukana Buganda ng'eyitibwa Muwawa omutegedde Ntege Nalusiri Buganda Ntege Nalusiri Buganda yali kabaka wa 33 mu luse olwatonda kale nno oyo nno ye mutandisi w'ekika bonna abeffumbe olwaleero be tulinawo bava mwoyo Ntege naye nga nja kutegeeza maasaawo ate omutaka owa kasolya weewaawo akabbiro kaabwe akabbiro kaabeffumbe kikere kikere ndowooza okimanyi bulungi omuzungu akiyita furogo ka tukiyita kikere ekikere era kibeera nnyo mu mazzi kyaganya ebifo ebinyogoga era kibeera nnyo ne ku lusebenju akawungeezi oba okubuukira buukira bikere bijja bibukabuuka mu mpya z'abantu era abeffumbe abo munnange osaana okubeetegerera abeffumbe bano omubala gwabwe guvuga gutya galinnya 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 ebaka galinnya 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 ebaka kakozaakoza tokozaakoza mu lw'effumbe oluki olwogerwako lubeera luwombo oluwombo ne bwe bagamba nti nno galinnya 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 ebaka tene bongeramu ne bagamba nti ebaka basengejja amakulu mu kyo kye ki nti ebirungi byonna bizibuka bakka bizibuka bakka kibava bagamba nti mu mubala gwabwe nti galinnya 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 ebaka agogerwako gaba mafumbe ate ne bongeramu ekisooka ekirala nti kakozaakoza tokozaakoza mu lw'effumbe oluki olwogerwako lubeera luwombo abeffumbe kaakati era omwo ne bongeramu ne bagamba nti kasolo ki ffumbe kasolo ki ffumbe taatuuke bumpi n'ebisoko ebirala bingi ddala kubanga mu bika abantu bamanyi okwongerezaamu naye ng'ebyo by'ebisoko ebikuwa mu mubala gwonna ogw'ekika ekyabeffumbe kale jjajjaabwe omutaka wa kasolya atwala ekika olwaleero ye Walusimbi era nga Walusimbi ono atuula bakka obutaka bwe buli bakka bakka mu Busiro bakka mu Busiro bakka ekyalo kino bakka oba olusozi bakka luli mu disitulikiti ye Wakiso oyinza okwebuuza nti bakka mu Busiro sikitegeera Busiro ssaza ng'era amalala era akulembera essaza eryo mu nnono ye Ssebwana embuga eri Ssentema wiwa kunyonnyoddeko bulungi awo era bw'obanga oyagala kutegeera disitulikiti ate obutaka bwo bw'owefumbe mwe buli ye disitulikiti ye Wakiso era nga bwe butaka bw'abeffumbe ebaka mu Busiro emu ku disitulikiti wama ey'okumwanya mu Buganda ne mu Uganda wano bw'oba olabye kubanga ffe mu Buganda tulina masaza era essaza eryo ye lya Busiro kakati effumbe kyeki era ojja kwebuuza nti effumbe kyeki effumbe kandi kunnyonnyole effumbe kabeera kasolo kagwa mu luse lwa kapa era mu butuufu kalinga nga kapa newankubadde effumbe libeera gulumivu okukira ku kapa era abazungu baliyita civet cat
Bali ita civic card efumbe fetwe efumbe nenga mungula yali yakulanga kapa yakulanga kapa efumbe lino olina chotali manyi ikonno ubadde okimanyi nti iwomerwa amenvu hey, ekyo nakyo kiyigide ku BMTV Africa awali akagga wakwana kasumba jjo era nzikiriza nga sinna kwongerayo somo lino nkutegeeze likinga subscribinga sharinga ugamba uno gwalingira nnyo mu nnimi zaffe like share comment twagala ebirowoozo byo byagala bye tuweereza ate gabanako ne munno tofuuka nnasi wa mukange kubanga nnasi wa mukange asiwa mukaawo kuku otegedde gabanako ne banno mugambe ndi ku BMTV Africa wewali ebinovu wewali ebinyuvu wewali ebiwooma ebisengejje tetusengejjanga muyite bayite tubasunsulire nze asunsula bino nze munnabusiro era bw'obanga ogamba nti anyo yayogera nze Sava Musisi Bosa Geoffrey munnabusiro omuwandiisi ow'ekitabo Olulasangeye The Luganda Dictionary Olulasangeye Oluganda olw'edda The Luganda Dictionary ebigambo eby'ensonga mujja okubisanga Oluganda olw'edda ebirimu gy'abefumbe mu Buganda mpozi ate jo mikulu okutegeeza mu butuufu nga edda baayogerwangako ng'abasawo ba Kabaka naye omulimu ogusinga obukulu mu befumbe gwe mulimu ogw'obwassaabalamuzi ogw'obwassaabalamuzi baakukolanga batya baalamulanga kubanga Magunda e Rwanga onono wasiga mu kika kino eky'effumbe Magunda ye yasalanga emisango mu Buganda wonna egyabanga giremye oba egijulidde kyebava muyita ssaabalamuzi ow'ennono mu Buganda era yalina envuba ye ng'eyitibwa Kaweesa nagibagambyeko Kaweesa envuba eyo Kaweesa mwe yayengeranga amaduudu era amaduudu ago ge yanywesanga abo ababeeranga basingiddwa naye yasookanga okutamira nga amaduudu gamukutte oyo ng'omusango gumusemubi era nga gumusinze nga gumumeze kale nno abefumbe ne babeeranga bakulu mu Buganda olw'okusalanga emisango naye waliwo n'omulimu omulala ogw'okutema embuga enkumbi mu mbuga ya Kabaka okutema enkumbi mu mbuga ya Kabaka nakku yatema enkumbi mu mbuga ya Kabaka ng'abadde ayabya olumbe lwa muganda we oba omwana we lunasonyo mukatonda nabo kasenyika katonda ye nakku ye yatemanga enkumbi mu mbuga ya Bene ng'aliko olumbe lwa mwana we oba mulangira oba mulangira yenna gwayabiza kale nnaku bwe yatemanga enkumbi eyo yalamirizanga ebigambo n'ayogera n'agamba nti olumbe luwedde muddeeyo mulimire Obuganda mugende mukolerere Obuganda okwabya olumbe kuwedde ebigambo ebyo yabyogeranga ng'atema mu mbuga ya Kabaka ate n'ekirala nakku mukyala mukulu nnyo nakku olw'okuba ye yasala amagezi yatema empenda okugoba ssebwana ku ntebe mu biro biri eby'edda tujjukire bulungi nti obwakabaka bwatuka ekiseera awo mu biro kywannabaka we yabulira nga bulamulwa omukopi ssebwana yatuula ku ntebe teweerabira nti walusimbiye yali katikkiro n'atuulako ku ntebe y'obwakabaka n'alamula n'akuuma ng'akuuma nkumi ate bwe bamukoowa ne bamugyako ne bateekako ssebwana naye ssebwana yali agituddeko kale nnaku ow'effumbe yasala amagezi nga ali wamu ne munne najjuka ow'ekireka mu Kyaddondo oyo nga ye wa butiko ne baleeta omulangira okuva e Bunyoro era nga ye yali Kimera Kitaasimbwa ye yajja ye yameza Obuganda n'erinnya Kimera lyajja luvannyuma e Bunyoro baamuyitanga bisaato byomere nga bategeeza nti omugagga w'amaliba kubanga ebisaato eri babeeranga bategeeza amaliba era byomere nga kitegeeza omugagga kale nno bwe yatuuka kuno ne bamutuuma Kimera yameza Obuganda naye nga gaali maanyi ga nnaku ne najjuka ow'obutiko kale nnaku ow'effumbe yafuuka mukyala mukulu nnyo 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 era nnaku awera ddala ne Kabaka amagezi nnamula ey'Obuganda nnaku nnaku otaka bwe alina obutaka obw'egganda mu kitooke era Kabaka olw'okuba nti yakuliranga Bukerekere bwe yabanga Bukerekere yagendanga egganda n'asimbayoko ekitooke kyova olaba bayitayo
mukitoke naye nga nnaku yasala amagezi mangi nnyo kale nnaku mukulu nnyo mu Bwakabaka bw'e Buganda gye mirimu emikulu ejyabefumbe oba oliawo nga wandibayo n'emirala kaakati n'abefumbe ate nabo bayinza okubaako kye bongerezaako kubanga atuma omwana erinnya amanya n'amakulu gaalyo nze ngenda kukomako wano olwaleero ku kyemirimu ejyabefumbe fumbe efumbe tuba liyite buuta obadde olimanyi mu kitabo lulasanga emu ekiri era nali mpandika ku fumbe nalaga efumbe tto liyitibwa ebuuta efumbe olw'okuba liwoomerwa nnyo amenvu abantu ab'edda baatiganga amafumbe mu nsuku era nga bagayiga okugalya abagalya kuba efumbe baliwoomerwa kati abantu bano ab'eddira efumbe olw'okukwagala okutiisatiisa abantu baleme kuyigga nga balaba omuziro ogugenda kuggwawo gujja kusaanawo nga baguyigga mu nsuku kwe kuteekawo enjogera etiisa abantu nti efumbe libwatula endagala liribwatula endagala naye nga lizibwatula litya ekisooka lyagala nnyo mu nsuku teivaamu era libeera liyiggamu menvu kuba liwoomerwa nnyo amenvu efumbe eryo era kyebava batiisatiisa abantu nti efumbe libwatula endagala bano abagayigga bafunemu ko okutya kati ekyo kyadda era kyatandika bwe kityo era bw'oba wadde okiwulira nti okuwaatula endagala bategeeza ekyo naye nga babeera nga bakuuma muziro gwabwe effumbe eryo kubanga teriva mu nsuku nga linoonya teryabangamu mu nsuku nga munange linoonya amenvu ag'okweriira kakati abeffumbe bano ebyafaayo byo balina bingi naye njagala nkunnyonnyole obutaka bw'abeffumbe kyava ku ki okuyita bakka tega entanyeenya oli ku BMTV Africa munnange mu biro eby'edda ku mulembe gwa Kabaka ogw'20 Muserwakintu nga si mulala yali Kagulu Tebukyereke oluvannyuma era gwe baayita Kagulu Tebutambalike nti Obuganda tebusoboke Obuganda Tebukyereke Obuganda Tebutambalike Kabaka oyo w'20 yayimbyanga abantu endubaale kyentegeeza kyeki yalinga abonyaabonya abantu yali mukambwe yakozanga abantu kajiri kale ekiseera kyatuuka abantu ne batandika okumudduka n'abalangira bennyini okugeza waliwo Kikulwe Mawanda ne mwanyinaabwe Nassolondege badduka mu Buganda nebagenda baali bagenda Bunyoro baali bagenda Bunyoro baali bagenda e Bunyoro naye ne basanga omutaka Mawuba w'emmamba n'abakwatira ebusunju awo era baamugyako n'enjogera egamba nti olizza ebigenda Mawuba byeyaddiza ebusunju kubanga Mawuba yatta omukago n'omu ku balangira abo era ne bakomawo n'abakomyawo naye baba bakomawo okulwanyisa muganda waabwe Kagulu bamuggyeko munnange abantu baalengera abalangira abo nga bava ku lusozi olwo olw'abeffumbe olwaliro luyitibwa bakka edda baaluyitanga kisiri kikadde abaabalengera ne bagamba tibaabali bakka erinnya bakka okuva olwo na guno gujjwa okuva olwo n'olwaleero baliyita bakka era nga bwe butaka bwabwe obukulu obw'abeffumbe munnange abeffumbe bano batuuma amannya nga Makubuya amannya nga Sseŋŋendo Sebaggala Kimuli Nakimuli Kasolo n'amannya amalala mangi Kaweesa naye Kaweesa lino erinnya liva ku nvuba waliwo envuba bwejogera envuba oyinza obutakitegeera kabeera nga kanya kasime nga kano Magunda owessiga mu beffumbe mwe yayengeranga amaduudu kale nga olw'okuba yali ssaabalamuzi wa Buganda abantu bwe baabatwalanga erwanga okubalamulira Magunda yayenganga maduudu n'abawa ne batamiira yasooka ng'okutamiira mu musango gumusinze okukwata mu mmanvu era emmanvu eyo eyitibwa Kaweesa ky'ova olaba abeffumbe batuma erinnya Kaweesa naye si Kaweesi Kaweesi lya nte tulina Kaweesi tulina ne Kaweesa Kaweesi lya nte era ab'ente be batuma Kaweesi oba n'abaweesi ate abeffumbe bo balina Kaweesa ne Nakaweesa ago amannya gaba mu ffumbe kakati abeffumbe balina ne Nanteza naye Nanteza lirine mu njovu jjukira nti ab'enjovu ate beekwekako mu baana abeffumbe kale erinnya eryo ojja kulaba nti liri mu bika bibiri awo nno ensonga lwaki wamma otegedde bulungi so waliwo enjogera egamba nti okuba n'ogwa Nanteza ogwa Nanteza gw'ogumanyi omukisa omunene nnyo Nanteza mukyala yali wanjovu yazaala abalangira babiri Simakookiro ne Jjunju naye bonna baalya ku Bwakabaka mwana watu nga waali amugate si kyangu Kabaka n'alamula omulembe guno n'avaako n'omula n'addako nga nnyaabwe waali era oguguba mukisa gw'amaanyi nnyo era tugamba nti olina ogwa Nanteza
Kubanga ekyo kitegedde naawe olina ogwannanteza ntegeeza omukisa omunene ennyo. Abantu bangiko abatutumufu bali mu ffumbo omwo nga wa munnabyabufuzi Kayingo yatutumuka ennyo Nassa Ntege Ssebaggala Professor Walusimbi omu ku baasimba emirandira gy'olulimi Oluganda mu ggwanga. Professor Walusimbi mumujjukira manyi nti mumujjukira na bulungi ate Engineer J.B. Walusimbi yaliko Katikkiro wa Buganda. Bwanga si ddene nnyo, biro si byawala nnyo, mujjukire mulembe guno omutebi gwe twogera.